media, subscribing, sharing, commenting for more updates. And I'll call it a more yoko together to because we are radio, a ramani kid when younger than Nabatanzi as a nila Moku TV program, Moba TV series, BBS, Kubukere TV, Manikiduanga Naurovo. Jawaziza emyaka gyatanaba tugamba naye nga leero birthday nga Bambi okusinziira wali ku mukutu gwe ogwa platform mu social media yategeeza nti yiyozayoza okuba nga atuuse bwatuuse okubanga atuuse mu myaka gyanaba tutegeeza naye nga yeetaaga eddembe okubanga Bambi abadde mu mpapula z'amawulire okwetoloola ebbanga lyonna oluva luyawukana eyali bbaawe oba fiance we Rwasa omugaga we Masaka nenga chemwino okukola okumanya bisingawo subscribing sharing commenting for more updates we sign out.